avudde akkiririza mu mazima n'obwenkanya. Ffe aba DP tufiiriddwa nnyo. Muwulidde mu agamu ku mabaluwa agasomeddwa naddala ya mukulu Ssekkono yagamba nti okubeera mu DP kinfiiriza bingi. Olw'olumu okubeera mu bibiina by'obufuzi bino kyekitufudde gwe ye saddaaka gye tukola eri obulamu bwaffe. Nti oli injiniya wandibadde okwata tende ez'amaanyi, wandibadde gwatuukibwako, gwe olina okubeera minisita wa kino, gwe olina okubeera kiri, naye olw'okuba oli mu kibiina kino ye saddaaka gy'owaayo eri eggwanga okulaba nti oli kyoli. Bannabyabufuzi bangi nnyo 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 bafuuse saddaaka nga bagezi basobola kukola ebintu bingi nnyo ku ggwanga lyabwe naye ne bafuuka saddaaka olw'ekibiina kino ekiri mu buyinza. Kyenvumirira nti omuntu aba alina obusobozi mumukkiriza abeere neki akozesa obusobozi bwe. Okwawukana mu ndowooza y'ebyobufuzi kireme kutwawula mu kuweereza emirimu eri eggwanga. Ekyokubiri, tuwulidde JB engeri gy'abonyebonye n'amalwaliro. Yatandikira mu HK, Kampala International Hospital. Sente ne zikola ki? Ne ziggwawo. Ne bagamba kale katugendeko ensambya. N'ensambya sente nga tezikyasoboka. Yagamba kale tumutwale e Mulago ye wasembayo. Ate tumutwale eri abanene gye babeera mu Ward 6A6B. Naye nga n'akapiira okokumuweramu emmere kabula. Ne bagamba kale katumutwale wa Dr. Mukwaya wafiiridde. Mukyala we mulamuzi. Ye mwennyini abadde munnamateeka. Sente zonna ze baakola mu bulamu bwabwe ze beeterekera zonna ne ziggwawo olw'ebyobulamu bye beetuusaako nga bali bokka. Gwali eyo Munnayuganda alowooza nti no tuli mu kinyumo nga tugamba okukyusa gavumenti. Wano olina okuzuukukira ti olaba omulamuzi alaajana nga bbaawe nga naye mulamuzi ate ku ddaala erya waggulu ennyo n'alaajana nti talina yatuuka e Mulago nga tewali buweereza tewali ddagala. Ate gwali eyo olinda ki? Kiki kyotalaba? Tukooye okubannyonnyola ensonga lwaki mulina okutereeza eggwanga. Buli kimu kidobonkanye. Era beereeyo ng'omanyi ti ggwe singa omulwaddewo afuna ate bano kye bafunye ne wa Mukwaya tosobolayo, ojja kumutunuulira ewaka paka bw'anaakufaako. Omwoyo gwa JB Kakooza Omukama agulamuze kisa amusonyiwe byonna ebyamusobako. Are you a woman with a small-scale business with a dream of growing it to another level? The GROW Project is here to support you in realizing your dream. The GROW Project is a government initiative implemented by the Ministry of Gender, Labour and Social Development and Private Sector Foundation Uganda with support from the World Bank. We support women-owned businesses across the country to gain hands-on and business management skills through training within your location, business financing through grants and affordable loans, and infrastructure in your areas of operation to enable you to increase your productivity. If you have a business that makes sales of up to 800,000 Uganda shillings per month, the GROW Project has the tools and resources to help you succeed. For more information, contact your district or city GROW focal person or call our toll-free line on 0800 307 777 to learn more about how you can benefit from the GROW Project's services. The GROW Project, empowering women economically, transforming communities. Mulyagonja okufiirwa mwami we ate n'okusasira abaana ba mwami Kakooza n'okusasira Democratic Party Fraternity. Waliwo obubaka obwavudde wa mukulu Ssekkono bubaddemu ekintu ekikulu nga tetunnatuuka ku bubaka buli. Yamugamba nga tannafa nti afiiridde opportunities nnyingi olw'okubanga wa DP. Ekigambo ekyo kinkutteko nnyo era mbadde nsaba abakiwulidde nabo bakirowoozeeko. Naye message endala evudde wa Justice Irene Mulyagonja olumu nali mu Parliament n'enkola statement eno nga saagala batwale bantu kubajjanjaba bweru kubanga bw'oba oli mu nnyonyi ng'ogenda mu America kumpi ne White House waliwo cemetery nene nnyo erimu Abamerika abaafa. Kakati ate ffe tuva eno
Tetugenda mu Amerika nti batujjanjabe ng'oyinza okulowooza nti bali amalwaliro gaabwe temuli bafa. Kakati buli wamu newankubadde waliwo amalwaliro agafaanana gatya abantu bafa, naye kati wano mu Uganda ate bafa nnyo. Lwaki? Kubanga Justice Irene Mulyagonja agambye nti mu 6B eyandibadde private specialized ward ate temuli mu kintu kyonna. Kagamba ogendayo bugenzi kubanga eri private neweebakaawo n'olinda n'ofa. Kinkoze bulungi nti alabye ekintu ekyo. Omuntu omwangu yandige nti kikoze bulungi ne kituuka ku munene. Nedda. Kinkoze bulungi nti embeera kati naye agitegedde n'asobola okyogerako. Oluusi bwe tugyogerako bagamba nti abo ba byabufuzi, naye nga yo yembeera entuufu eri mu malwaliro. Kati ekibuuzo kiri wano, bwe kiba nti mu 6B awali private specialized ward bwe watyo bwe wali ate olwo mu lukale, kwegamba mu lukale ndowooza bakutwalayo butwazi ne bakugjayo n'ogenda bugenzi mu mochare. N'olwekyo embeera mu malwaliro mbi, era embeera eyo yeetaaga okulongoosebwa. Essente nga palamenti tuziteekayo, kyokka bwe tuziteekayo ndowooza nti tezikozesebwa bulungi kuteeka bujjanjabi bumala mu ddwaliro kati nga Mulago. Kuba Mulago ye National Referral Hospital, kati bweba nti tesobola ate kujjanjaba mulwadde, olwo oba weewaayo bweweofe n'osaba essaalayo esembayo n'abasimentaanayo ndowooza babakubira nti oye katumututte Mulago mutandike okusima. Are you a woman with a small-scale business with a dream of growing it to another level? The GROW Project is here to support you in realizing your dream. The GROW Project is a government initiative implemented by the Ministry of Gender, Labour and Social Development and Private Sector Foundation Uganda with support from the World Bank. We support women-owned businesses across the country to gain hands-on and business management skills through training within your location, business financing through grants and affordable loans, and infrastructure in your areas of operation to enable you to increase your productivity. If you have a business that makes sales of up to 800,000 Uganda shillings per month, the GROW Project has the tools and resources to help you succeed. For more information, contact your district or city GROW focal person or call our toll-free line on 0800 307 777 to learn more about how you can benefit from the GROW Project's services. The GROW Project, empowering women economically, transforming communities. My Lord, the Deputy Chief Justice Emeritus, my Lord, the Principal Judge, my Lords, the Justices of the Supreme Court, Court of Appeal, and my Lords, the Judges of the High Court, Members of Parliament present, protocol observed. I bring apologies from the Honorable the Deputy Chief Justice. He was not able to be here due to some unavoidable circumstances. He was with us last night, and I think he made lengthy remarks. I need not reinvent the wheel. However, he has given me a written message which I'm going to read. 21st of May 2025, Honorable Lady Justice Irene Mulyagonja, Justice of Court of Appeal, Stroke Constitutional Court, Kampala. Your Lordship, message of condolence. I learned with great sadness the passing of your husband, Land Council John Baptist Kakoza. We understand the pain of loss of a loved one you and your family are currently undergoing. We stand with you and share your grief. As I stated last evening at the vigil, I had known Council J.B. Kakoza since 1980 from Makerere University, where he was the editor of Makererian newspaper. We were both deeply involved in the politics of the country and of Makerere University at the time. Thereafter, our paths crossed on a number of occasions. What struck me, which I believe everyone who knew him would agree with, is that he was albeit that he was a quiet, spoken person and intelligent, patriotic and principled Ugandan. He was not a chest-thumping activist, but he is certainly one of those persons whose contribution to our country will be the subject of historical discourse. It is the Lord
will that he had to depart this world at this time of the Lord's choosing. We glorify the Lord God for having given us John Baptist Kakoza. You and your family should walk with your heads high in the knowledge that your late husband and the head of the family has done you proud. We beseech the Lord God for the exercise of His grace to give J.B. Kakoza everlasting life in His presence. We also plead with His Almighty to give you light and strength to overcome this loss. The judiciary has made a contribution of 20 million shillings towards the burial expenses. Signed, Alphonse Chigamoi Owinyedoro, Chief Justice of Uganda. May the soul of the deceased rest in eternal peace.